kuliko ey'omu sabbiiti gye muvuddemu ebadde ey'okulindirira ng'abalinda omugole gwe bagamba nti abuze. Abantu bangi gye tuyitira eyo buli omu akubuuza kimu, wazirabyeko n'obuuza enki. Abazirabyeko eza Nabbanja ndowooza mugumye bannammwe, naye ate ebitulituli bye tuwuliddemu nti ate amannya go ag'abantu ge bagenda okukozesa gazzeemu omugozo bano, kubanga ennamba z'amasimu ate eziriko sente zandiwaba nga zigenda ku bantu balala, kubanga waliwo omwami omu yakebedde erinnya lye nga mbu alirabye ku lisiti, ate olwagize mbu ate ennamba eriko nga ya muntu weera akayibwe bagikubyeko. Kale n'olwekyo amannya galaga abantu nti bali mu bifo birala, ate ennamba z'amasimu abazikwata bali mu bifo birala. Sooka tusabe Mukama Katonda muleke kubeera nti bino we binaggweera tewabeereyo kakiiko kagenda kuteekebwawo kunoonyereza ku biki ate ebyabadde mu kugaba ensimbi zino. Mwebale kujja ku Africa Special y'olunaku olwaleero, nange Dean Lubowa Sava butereevu nga tusinziira wano ku kitebe kyaffe kya TMC gano mazima. Essaawa wano mu Uganda zigenderedde bannaffe mwenna abasinziira mu mawanga ag'enjawulo, Japan, Thailand, Qatar, China, South Sudan, South Africa, Sweden, Canada, Holland, USA, United Arab Emirates, UK and Uganda at large. Mwena mbaniriza mu kyombo ky'olwaleero. Kakati nno keeyolekere okusinziira mu bannaffe aba Freeways Property Consultants nga be bakafulu bokka abakola ku nsonga z'ettaka eziri genuine n'okulaba nga bakutuusaako ebyo bye weetaaga okumanya ku nsonga z'ettaka. Nabagambye nti bavubuka bannange ku mulundi guno tuteeke nnyo amaanyi mu kusiga ssente nga tuziteeka mu ttaka. Tokwata ssente zituuza wali ku ttaka, nedda kye ŋŋamba tugule ettaka, kubanga bano abasajja mbalaba abatufuukidde olukokobe kye bakoze nabo ssente zaabwe baziterese mu ttaka. Kakati naffe ze tulinawo entonotono tuzitereke mu ttaka. Bw'ogula ettaka olwaleero oluvannyuma lw'emyaka 2-3 value yaalyo liba lirinnye, lye wagula obukadde 5 osobola odditunda 15 balijja kuba ku bukadde 20. Kakati bw'oba olina 5 essaawa zino buteekemu. Freeways Property Consultants be basobola okukolera ku ekyo, era ng'osobola okubafuna ku noti 7527221763. Webali nnyo ne noti 393193221. Mwami Tamale George William ajja kuba asobola okubuulira ebisingawo ku ebyo, oba kabe kasinge bw'oba tomufunye ntuukirira mu inbox yange nsobola okubuulira ebisingawo ku ebyo ku nsonga z'ettaka ezo. Ate kyekyemisana olwaleero kye tulidde ng'era bwe tugenda n'okugattako ekyeggulo kikutusiddwako bannaffe abampombo restaurant okusinziira wali eddeira mu Dubai. Awo ku Montreal Hotel okuliraana poliisi ey'e Naif ne akatale ka Naif awo. Hassan the Rock waali nnyo kubanga agenda kukwasaganya gwalina emikolo, bubaga bw'amazaalibwa ssaako n'ebirala byonna eby'okukuŋŋaana get together parties ezo musobola okuŋŋaanira awo ne bw'oba olina abantu 3,000 bajjawo mu kifo ekyo. So n'olwekyo bannaffe abeetaaga okumanya ebisingawo ku ebyo osobola okukuba ku +971 5583 28 noti 77. Ojja kubanga ofuna bulungi nnyo ebyetaagisibwa okuddibwamu African local food okuva wano waffe ekyaddondo butereevu yeebuganye dda eddiiro eri abannaffe abasangibwa mu UAE. Amawulire ge tulina gannaku gassanyu ga buli kimu, naye tugenda gakwata mu ngeri ya lukwakwayo ng'emmandwa bweyita mu bikajjo eyitamu teteredde eryoke eyolekera ejjoba. Waliwo professor eyafudde okuva mu university ey'Amakerere, obulwadde buno obwa COVID bwamuliddewo, naye bagenze okumaliriza nga yafiiriddeawo ku ddwaliro erya Case Clinic. Bagenze okumaliriza nga bamukyajinze obukadde 110, era Makerere University nesobola okuwaayoko obukadde 6. Ab'emikwano n'ab'eŋŋanda bonna ne beesondasondaawo, sente ne zisigala nga zikyaliyo. Omulambo gwe babadde bakyagugaanidde naye tuwulidde nti balabika bagutadde era ng'ebbanja likyaliwo. Kakati wano we neebuuliza bannange, kiki ennyo ekiri awo eky'amaanyi ekireetedde okuba nti essente empitirivu nnyo ezireegebwa ku bantu bano omuntu n'atuuka okufa nga bamubanja miliyoni 10,000? Mu butuufu ebyobulamu byaffe mu ggwanga lino bisaana okuba nga birivayizingibwa okutuukira ddala ku leve eya waggulu. Ate ng'era kyannaku eggulo juzi twalaba pulezidenti wano ng'ali mu kubuuza permanent secretary ow'ebyobulamu mukyala Diana Atwine, ono yaganye okuddamu okubakazaako eri obubbi, nga mukama we yennyini amugamba nti yamugamba okugula ebitanda 4,000
bonga baguze ebitanda 3,700 ekitegeeza nti ebitanda 300 biramba babiriiridde awo byabuliddemu era mu kumuvumba awo okumubuuza ebingi omukulu waya ne zivaako. Kakati bwe tubanga ebyobulamu byaffe abasajja babikozeseza nga center stage okutubbira ssente kiba kitegeeza nti tuli mu kiseera ekizibu neeno covid gye tulimu abantu tebannaba kugitegeera bulungi nti ekyasobola okusaanyaawo eggwanga lino. Bwe tuddako ate era mu mawulire amalala bannaffe abakola mu kitongole ekya URA mwetegeke olweyo lujja bagenda kwera buli kimu kubanga obubbi buganya okendera mu kitongole kino. Nabagamba juzi awo gye buvuddeko nti ensimbi ezikwatira ddala mu buwumbi bubiri buli wiiki zezibbibwa nga bagenda okubalirira nti buli mukozi okusinziira ku bakomishona abo ababba ssente ezo buli omu asobola okwekunyukirayo n'obukadde bwe 400 n'agenda nazo nga teri amukutteko nga fomi w'omusolo tumaze ozisasulira ne zigenda. Tugendeko ate ku ludda luno olw'ebyokwerinda twalabye poliisi era ekyagenda mu maaso n'okusatulatinga amawulire agalaga nti abakuba Gen. Katumba Wamala babakubye amasasi ababiri ne bafiirawo ate n'abalala ne babakwatira balaze ne ku mmundu awo ez'abantu zibabadde bakozesa. Nze n'ebibuuzo byange tebiyingirira kunoonyereza kw'abasajja bano oba nti njagala kukutaataaganya wabula kyengezaako okwebuuza kiri kimu. Bwangu ki obwo obuliwo mu kuba buli munnansi abadde ali too eager okwagala okumanya ani atta abantu mu ggwanga lino era ani atuma abantu abo. Bwe kibanga ensi yonna ebadde erindiridde ekyo ne mutuyamba nga temuli mutusiba kiwaani ne mufuna opportunity ekwata abantu abo, lwaki mubattira mu bwangu ate ne muba basanyufu nnyo okujja otutegeeza nti mwabasse? Tugambe nti omutemu ono gwe mwakutte kuba kakati ono abatakyalina suspect bw'aba amaze okufa abatakyali suspect, naye tugambe nti bano be mwasse babadde bagenda kwogera abamu ku bannammwe oba babadde bagenda ku mentioninga amannya gammwe ne mwangu amangu okubakuba mubattirewo. Kiki ekyo ekireetera okupakuka okuba abantu bano mu bwangu nga temunnabana kumanya details ziri mu kunoonyereza kwammwe? Era onoomanya otya nti ddala bookubye oba mazzeeyo oba ate wakyaliyo abalala? Mbadde nsuubira nti bw'okwata abantu bano n'oba interrogatinga bulungi bajja kuliidinga okutuukira ddala okusaanyaawo ekintu kino. Ye tubuuze olw'okuba gwe babadde bagenza okkuba bamumiisinze y'ensonga lwaki olwaleero mwasobodde okukola lipooti efulume kubanga eyabadde ate alumbiddwa yasobodde okusimattuka kati mwagala kulaga ggwanga nti mukola nnyo? What happened to other reports ezibadde zibanjibwa abantu abazze bakubibwa the likes of Joan Kagezi, Hassan Kiria, Kirumira, bano ba Abiriga, Dr. Muwaya, Karim Sentamu, bonna reporti zaabwe ziri luddawa? And why is it that whenever bwewaberawo ensonga bwe wati ezijja bwe ziti bangwa mango ziri faalinga ku ADF? Kwa twali tulowooza nti bwe bakutte Jamiru mukulu akabinja ako kabadde kasiizinze kati ateera kazeemu. Should we expect nti omukulu wa poliisi ono atandise okulivayizinga manuscript ya munnaabwe gwe baddira mu bigere kwa buli gwe baakubanga ng'amuteeka ku ADF? Kale ebyomunda mu kunoonyereza kwabwe situagala biyingiramu, naye kye twebuuza kupakuka ki okwo okuliwo okukubya abantu bano n'obatta mangu ng'ate okyetaaga okwagala okumanya okunoonyereza okw'omunda? Era ani atuma abantu bano ne motivu yaabwe eri ki ebakubisa abantu? Ebyo byonna tonaba bitegeera ate okuba bukubi n'osaanyaawo nga tonaba kuba kye muli mukola kakati mulinganga abavumula symptoms okusingira ddala okugenda ku kirwadde. Awo katuveewo tweyongerekera mu minisitule era mu byokwerinda minisita omupya eyakaleetebwa mu nsonga za security Honorable Jim Muhwezi yavaayo juzi n'ategeeza nti bagenda kukola enteekateeka okulaba nti buli kidduka ekiri mu ggwanga bagenda kifunira
obuuma buno bukalabalaba obukiraba buli bwe kibeera okubira ddala ku pikipiki mmotoka saako n'amaato. Kino nno nze ndowooza tekijja kukola. Siwakanya nnyo bintu byabwe naye bwe kiba nga mmwe bennyini mwalemererwa okuinstallinga National Security Information System ne balema okuteekawo ne mugyonoona ate ne gye mwagisikiza eyanira naye era ne mugyonoona, kati nno kino kiba kitegeeza tolina busobozi bugenda kusobola kulondoola mmotoka zino kuba tolina details yo. Omanyi Uganda erina emmotoka mmeka, pikipiki tuyina mmeka, n'amaato tuyina ameka. Muve mu bintu by'okubuukira ebikwate nga muwulidde mukama wammwe alina kyayogeddeko ne mwagala okujja mu kibuukire bubuukizi. Bino nawulira president yabyogerako juzi. Naye ate otuuka essaawa ya leero bw'ogamba nti kyoyagala okutandikirako mu kibiina kyo oba mu kitongole gye bakututte, ndabira ddala nga waliwo obulimba obw'enkukunala. Kino tekijja kusoboka okujjako okugamba nti mwagala kulya buli ssente za ggwanga neyo system. Musooke mutereze kino ekya kamera kubanga zikyalimu ebituli ate nga zaateekebwamu ensimbi y'omuwe musolo mpitirivu nnyo. Kamera bwe kibanga obujulizi nga buno bubula ne bakugamba ngu ate footage bamudeliitinze, that means kati gwakuba ate bano b'okutte oba tonnavumula. Bw'abanga waliwo alagira nti footage oyo mudeliitinge mangu nnyo alaga real action eyeetaagibwa okusinziirako okunoonyereza, notasooka kugonjoola ekyo ate n'okuba bukubi. Kati ne kino kye mwagala okukola kiyinza obutakola. Mbadde mbasaba nga temunabakola kirala musooke mutereze ekyo. Then n'ekyokubiri, mukyalina weakness nene nnyo mu ngeri gye mulina okuprotectingamu ba witness ababeera babaleetedde information. Kuba nzijukira wano bagwali mulembe gwa Kaweesi bwe baali bamukubya amasasa abasajja ne bavaayo nga bagamba baagala baagala kulaba Jeno Kayihura bamubuulire kiki abantu abakuba abantu abo tebaddamu kulabikako, tetumanyi na wati bali. Kakati bw'oba tonnaba kusobola kubeera nambavu zi protectinga muntu ono akuleetedde mawulire, kiba kitegeeza nti tonnaba tuukera ku salifuna bwesigwa mu bannansi, kubanga bannansi bano baba baagala okumanya singa ntuuka okuwaayo information eno nga ddala ntuufu naasobola okuba nti ndi protected oba ndi secure eri obulamu bwange. Kino bw'oba tonnakimaliriza kiba kitegeeza nti wakyaliwo obuzibu. Musooke mutereeze bino, kijja kubangulira okukola ebyetaagisa. Katugende ku nsonga enkulu era nga bwe nnyongera okutegeeza nti bo bannaffe aba Freeways Property Consultants saako n'abampombo restaurant be bakutuusaako programu eno gye tulimu, era ne bannaffe aba God's Grace Shoe Center nabo we bali bulungi nnyo okuba nga bakutuusaako programu eno, okulaba nti gwayagala okwambala oba God's Grace Shoe Center we bali bulungi nnyo, gwayagala okwambala obulungi ennyo n'okwagala okunekaanekana, osobola okubakubirako ku nooti 75724434 ojja kuba bafuna bulungi nnyo mu by'okwambala saako naddala mu ngatte ezo eza wansi ezirinyibwamu. Oyinza okubafuna n'obeera nga bakubireko ku ssimu eyo, bajja kutuusaako kye weetaaga. Awo bwe tuvaawo waliwo amawulire agabadde gatambula ennaku zino nga galaga nga omukulembeze w'eggwanga bwali omulwadde. Ne wabayo ate amawulire amalala agagamba nti yafudde. Akati wano tugenze mu kye bayita the deep mind. Funa akatebe otereere bulungi tusooke tumale okunnyonnyoka ensonga eno. Njagala tusooke twebuuze, ani ayinza okuba n'obuyinza obw'amaanyi ennyo n'okusinga gavumenti? Oba kale tuyinza okugamba, who is the state and who is running the state? Who is much more powerful than the state within the state? Bwemba mbitadde mu lulimi olufutifuti katubize wansi wantu bitegere bulungi. Ani gavumenti? Era ani addukanya gavumenti? Ani w'amaanyi ennyo n'okusinga gavumenti? Era ani ayinza okubeera awo nga wali ayina ssente ezisinga eza gavumenti z'erina? Kubanga lwaki ntandikidde awo, ebintu bino bye tulaba gavumenti erina obusobozi bwonna obusobola okugituusaako bw'eba nga si eri emabega w'ebintu bino ebigenda mu maaso.
erina obusobozi bwonna obusobola okugituusaako ani akoze kino, era erina obusobozi bwonna obusobola okuteekamu ensimbi bw'eba eyagala search information okugenda esaturatinge mu bantu basobole okubajja ku mulamu abayiseewo kye beetaaga. Nabagamba bano abasajja balina kye bayita decoy plans, abamanyi ebyokwerinda, nti asobola okulaga ekintu ekirala naye ng'alina kirala nnyo kyali mu kufulumya ayiseewo. Gwe bw'oba ogamba emabega wali kale president naye muntu ng'abalala era asobola okulwala kuba si baamukola mu kyuma nti roboti, asobola okulwala, asobola okufa, byonna bisoboka okuba as long as nti akyali mu mikono gya Katonda era nga ali mu mbeera eno gye tuyita ebintu ebissa omukka ogwa bulijjo. Mukama bw'aba asazeewo ogumugjamu asobola ogumugjamu. Naye ky'olina okutegeera nti manya state esobola okuzannyira ku bwongo n'ekuteerawo ekisitoole ne mukigoberera bulungi nnyo ng'eyagala kumanya ki kye bayita okufuna reaction yammwe okuva mu bantu. Singa bukeera ku makya ne babika nti president afudde, tuyinza kukola abannansi barespondinga batya? Bagenda kwegugunga, bagenda kusanyuka nnyo, bagenda kukola batya? Ne bakibateerawo. Nalabye buli muntu akyamuukiridde era abantu ab'enjawulo babadde bantuukirira okumbuuza kituufu omusajja ono yafudde oba tannaba kufa, kituufu omusajja ono mulwadde oba si mulwadde, nga talabika. Byonna basobola obbikola kubanga nabagamba gye buvuddeko nti okyayinza okulaba succession plan abasajja gye bali mu kukola ani anadda mu bigere bya Museveni naye mu ngeri erabika okuba ng'ey'ekiguumaaza. Ng'omuntu gwe bakuplanningidde okuleetera obadde tomusuubira naye nga balina kusooka kuzannyira ku mindset yo balabe ogenda kurespondinga otya singa ekyo kiba nga kiguddewo. Bw'oba otunuulidde reshuffle eno eyakasembayo okukolebwa ebadde eraga nti fulumya bonna ababadde beeyita nti tuluddewo nnyo ffe bakintu, ffe bannakintu, ffe bassekintu baveewo oleete bano bayessebo yennyabo babeere nga be bagenda okubeerawo. Because no one was expecting to see Nabanja situganye nti talina busobozi busobola kubeeraawo naye teri yali amusuubira kuba nti agenda kuba ku list eya Ssaabaminisita. Era teri yali asuubira nti Jessica Alupo agenda kubeeraawo waali. Basooka ne bakusuulira reshuffles ezo ezasooka okujja ze twabalaga. Weewaawo ebitundu kumpi 8 ku 10 abantu bonna be twakugamba baalimu. Naye ebifo ebimu bino ebyenkiza ennyo baasigala nga babyesigaliza paka to the last minute lwe baabifulumya bironda. Kati n'olwaleero bayinga gwa 9 awo gwa 10 expect another reshuffle egenda okujja. Eyinza okuba reshuffle emalamu eggobe mu kibya nga yegenda okukola enteekateeka z'osuubira eziyinza okuleetawo a mysterious change mu ggwanga lyaffe nga togisuubidde. Nga bw'onoobeera awo nga mwenna muli ku mbaga omwami n'omukyala, omugole ne bamuyita okujja ayogereko eri omwami n'amugambira ku mbaga awo wennyini nti ndi lubuto nga noono abadde takisuubira. Kaakati bano tunuulira abantu be bazze basembeza. Obadde okimanyi nti buli muntu gwe bajja baleeta n'abeera ku Land Forces commander waayo awunzika ye CDF. Tunuulira Katumba Wamala, Jangola be Mbadi, tunuulira Muhoozi oli avuddewo ne Muhoozi ono gwe bataddewo. Kuba ne Mbadi abadde mu Land Forces kakati n'asibira mu kya CDF. Ate bwe bavaawo era basibira mu Internal Affairs obudde bwonna suubirayo reshuffle endala ejja etagenda kuba yeewala nnyo naye ate bwejja eyinza okukyusa ebintu byonna n'ebiteeka ku level gye mutabisuubirako. Era bw'oba otunuddemu gwasuubira nti change eyinza okujjira eri mu elections eyinza obutatuuka. You might get a new president. Quote me well. We might get a new president before 2026 or in the nearby future. Kubanga amawulire gano ogalaba agatandika okulaga. Then bw'oba obuuziza
ani ali emabega w'amawulire agayinza okuvaayo ne bagamba president afudde, president mulwadde, president afudde, president mulwadde. Naye president n'atavaayo kujja kwogerako ku bintu bino. Naye tabaayo yadde omuwandiisi we oba minister wa information oba waaki bonna basirise. The propaganda is circulating. Okitegeera amawulire gatambula, waliwo n'abagogera mu Luswayiri, abalala bagatadde mu Luzungu, abalala mu Luganda. Ekitegeeza nti bagezaako okucekinga mu kisaka kiki ekivaayo. Bw'okuba ejjinja mu njuki zino ezibadde zitamye okuva obudde n'obudde zonna zibadde nkambwe, bw'okubayo ejjinja ne zitavaayo kusanyuka, kuvaayo kukulumba, naye ne zisigala nga zikutunuulira butunuulizi na kuwuuma, kiba kitegeeza waliwo ensonga endala gye bali mu kupima. Ekyokulala, bw'oba otunuulidde, kale katugambe nti baagala kuleeta mbeera eyo eyinza okubaawo. Nti baagala kugamba nti president oba apulaninga pulaani ye. Osuubira pulaani Museveni ani gwe yali badde akwasa obuyinza. Mu kiseera kino alabika okubanga naye kakati bw'aba waakubuta buwaayo. Yandibukwasa omuntu gwe yeesiga ennyo. Gwalaba nti tali mu nteekateeka. Ne bano abantu abali mu kuluvubanira obuyinza buno. Bw'abanga ddala kubanga olabye ebiboozi byatandikira ku General Tumwine. Ngenda kumwadvisinga asobole okukola bwati ne bwati awummule akole succession plan eri peaceful. Kakati wano otandise okulaba amawulire president mulwadde, president afudde. Bino tobitwala nga bano bye bayita eby'engalabi ya Nyanzi nti mpulira biwulire nedda. Buno bwonna buwuddiisa byakuteeka mu mbeera eyo ey'ekigumaza. Nalabye n'ebifaananyi mbusimanye egindi batandise okukwasa enkwaba, egindi embutu zivuddeyo. Yes, naye nga tonaba kukyamuukirira, sooka weebuuzeemu lwaki kino weekiri era lwaki kyandibaddewo. Oba okitegeera? N'ekyokubiri, bw'otunuulira president ennaku zino z'abadde alabika mu public, ajjidde mu kkala bbiri. Ennaku zino ayomba nnyo. Ate waliwo ne lwe yalabika juzi nga abasajja bali mu kulayira bano baminisita be balonze abavubi nga bwe yatugamba. N'abawa n'erinnya eri abavubi. Ng'omulaba ali carefully alinga aga nti nze ekintu nakiwaddeyo dda, addako y'amanyi kati atandika okweteekateeka. Essaawa yonna, anytime from now, wandifuna kye bayita mysterious news ezigenda okwewuunyisa abantu bonna. I will not mention the names however much I might know them. But I will not mention the names eziri ku mulyango ezitandise okukonkona abatandise okusiba obugwa bw'engatto bambale. Naye gw'abadde akipulaningira nti kiyinza okugenda 2026, suubira nti bayinza okukuleetera omuzannyo omupya ajja ku lugoba oluteebi mu mbeera ey'amangu. Kuba bino bakuceekinga balabe responding otya. Ekyo kiteekaawo. Kale katutunuulire singa president abadde waakugenda ngeri ki, what if bino byonna babikola nga babiplaningidde mu mbeera ey'okwagala okulaga kyekiddako. Waliwo pulaani ziringa 3. Singa president abadde mulwadde, nga tugeze oba alwadde oba afudde, bantu kyabaliniya okukwata entebe eno. Etteeka lisooka kwogera ku vice president, bw'aba naye ali mu mbeera etasobola kufuga ggwanga, olwo baleeta speaker n'asembera. Ekyo kiteekaawo. Ssemateeka alagira vice president asobola kuteekinga atya obuyinza era kumala bbanga ki balyoke balonde. Okusinziira ku kawaayiro ka ssemateeka kalaga nti vice president bw'abanga yabaddewo nga president ali mu mbeera etasobola kulamula ggwanga, tugeze mulwadde ali bubinnya ali mu kkoma oba afudde mu ngeri etategeerekekeddwa, basobola okuleeta vice president n'ateekinga ebiragiro n'alayira n'ajja mu ntebe then n'agitulamu okumala emyezi 6 nga bw'agikuuma singa ekisanja kiba nga kisemberedde okuggwako, n'agikuuma emyezi 6 ne bateekateeka oba si ekyo asobola okumalayo ekisanja singa tugeze nga bw'olaba Tanzania bwe kyali ku Magufuli nti yafa mu budde obwali butetegekeddwa, vice n'ateekinga over. Then pulaani eyinza okuba ey'okubiri ge gayinza okuba amagye okukeera ku nkya ne geekyawa ne gawamba mukama waago, era nago bagalagira bwe gaba gateekinze obuyinza galina otwala emyezi 6 galyoke gateekewo okulonda kubeerewo. Ekyo bwe kiba nga kiganye wano bw'oba otunuulidde
amagye g'omukulu ono sigasuubira kubanga bonna kakati abaliwo ne bawadde ebifo eby'oku ntikko bamukkiririzaamu nnyo. Ekyo sooka okiteeke wabbali. Then ekyokusatu kyekyokulonda. Ekyo kikyabulako nnyo giri mu myaka 5 emirala egigenda okujja kubanga twakava mu kulonda paka 2026 bwe tusuubirira. Then ekiyinza okuba ekyokusatu oba ekyokuna ye wave. Wano tosuubirayo wave omuyaga guno oguyinza abantu okwegugunga ne bajja nga bwe twalaba e Sudan, bwe twalaba Egypt, bwe twalaba n'ewalala wonna Tunisia newa. Wano tokisuubira kuba abantu baawana ekisooka kya byonna babayimbyemu n'oluyimba nti baakatengo batya nnyo. Tebasobola kususitaininga kwekalakaasa okwo kubeera ku nguudo okumala nnaku 5 ba wiiki ng'enjala emuluma kubanga bangi ku bo lwakoze lwaba n'ez'okulya. Kati ekyo tokirowoozaayo. Ebibiri bino ebisooka waggulu either amagye oba kiri ekyokupulaninga okuleeta vice taking over mu ngeri eri peaceful by'oba osuubira okubanga bye bitunuuliddwa. Singa bino ebipulaaningibwa bibeera nga biri mu nteekateeka eyo. Kakati katubuuze. Tulowooze nti okuleetesebwa kwa Jessica Alupo ne Gundi kyalimu kino kye bayita designated survivors nti bababala. Singa bino byonna bibaawo bayinza okujja kubanga bangu bakuhandolingibwa. Oba tulowooze, do they have someone special gwe bakyateese wali nga babakyekingamu balabe embeera bwekyo bwe bange egiragiramu bamwambaze nga tayambale? Ebisingawo ku bino tukyabigoberera. This is Africa Special. Nange Dean Lubo Wasava era nga nyongera okutumira mwenna abatugoberera bannaffe nti mwebale kubeera nga mutugoberera. Era muganda wange Medi Mwasa okusinziira awo mukadde wange gyawangaalira awo emitala w'amayanja, mulengera awo e Bungereza, Faith Semanda, Robina n'abalala mwenna benkoonyeeko akatonotono ne maama wa Geto okusinziira awo mu Holland. Mbatumidde nnyo, mwebale kubanga mutugoberera. Era saako ne mukwano gwange nnyo Maria Nakaketo awangaalira awo mu kyombo ky'Abawarabu, saako ne Kim Swaga. Mwebale kuba nti mutugoberera. Tukyali ffenna tugende mu maaso programu eno era ebadde kutuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants kuba ndaba akadde kandidde. Saako ne Mpombo Restaurant okusinziira e Dubai wamu ne bannaffe aba Lord's Grace Shoe Center be bamu ku abo abakutuusaako programu eno okulaba nti ebumbujjira mu matu gammwe oba ku mikutu gyammwe yonna gye muli. Tunaddamu n'olunaku olw'enkya nga nsaba Mukama Katonda abampeere amagezi n'okumanya saako n'okubakuuma nga muli balamu ate era mweyongere okugenda mu maaso n'okwewala ekirwadde kino ekya COVID-19 gye kiri era kitutwalidde abantu baffe ab'enjawulo. Mbaagala nnyo.